mkwanizo kumkwano kwa fe atunga wila ilanga kujukiza nti subscribe alitewele wila kunika kadeo sumura kufuna notifications zi burituleta video zi mpya Martin Fayulu ne Lamo Karpati bavude yoni wa saba United Nations ni African Union okujaba yekila ba M20 aba Fdrl monsi yawe ya Democratic Republic of Congo oluva nyuma roku saba government ya Congo oluvanyuma olwaba Congo kwetegekero kwekalakasanga 11 omwezi gw'okusatu 2023 era nga bo bagamba nti bakoye government ya President Felix Tshisekedi Abayekera ba M23 n'amagye aga East African Forces Martin Fayulu ne Lamo Karpati bavuddeyo ne basaba ne bagamba nti bo bakoye bako yera balumbaganye akulira Abayekera aba M23 amuchiwandiko kibafulumiza Fayulu ne pateye emanyikidwa nga Lamuka bavuddeyo ne bawandika ne bagamba nti bakuye president government ya President Felix Tshisekedi era ne bagamba nti bo basaba United Nations in African Union okuvaayo babeko kibakola baje Abayekera aba FDLR omugwanga eriya Democratic Republic of Congo nsunga nti yensibuko eyebizibu byona byona akati Martin Fayulu ne Lamo Karpati bagenze basono kubanga bagamba nti kati FDLR eno batabajije mu Congo bataniko jinonyeza mu nsendara olwensunga nti yerese entalo ezitakoma bavunene bagamba nti basaba United Nations basaba abanini bona African Union baveyo babayambeko okujja Abayekera bano aba FDLR mu Democratic Republic of Congo era batandiko banonyeza awalala bataniko kuwulira nti FDLR liri mu nsendara bajinonyezeeyo olw'ensonga nti kati bano bo entalo tezijja koma entalo zijja sigala nga zigenda maaso n'okuba nti ziri mu ggwanga lya DR Congo era nga tewali mirembe afuddeyo n'awa example n'agamba nti mu 2012 waliwo okusalawo okwagenda maaso era ne balwanyisa Abayekera ba M23 naye Abayekera ba FDLR ne bagamba nti be bajja okuddako kubanga babamalawo mu ggwanga lya DR Congo naye ate ekyaddako ate balwanyisa M23 ne batalwanyisa Abayekera ba FDLR kyokka ate FDLR yasigala egenda maaso n'okubanga yo yeetaaya yeeyagala mu DR Congo yensonga lwaki saawa zino ereetanga egenda maaso n'okubanga ereeta ebizibu avuddeyo era n'agamba nti n'ayongerako nti Democratic Republic of Congo gavumenti ya President Felix Tshisekedi yagenda maaso n'okubanga ekolagana n'Abayekera bano aba FDLR era nga beekwasa nti balwanyisa Abayekera aba M23 era baagikozesa nga advantage nti Abayekera abo n'abalala b'enjawulo beegatte ku magye aga FRDC okulwanyisa Abayekera bano aba M23 kati ekibinja kino eky'Abayekera aba FDLR kigambibwa nti ekibinja ekireeta ekirwanyisa gavumenti ya President Paul Kagame era nga kigambibwa nti be baleeta okubanga tewali mirembe mu ggwanga erya Rwanda era ne bagamba nti kakati bano abantu bano Abayekera bano be baleeta ebizibu mu ggwanga lino erya DR Congo ne mu ggwanga erya Rwanda kakati avuddeyo n'asaba gavumenti ya DRC n'agamba nti kakati tukoye bano Abayekera ba FDLR yensibuko y'ebizibu byonna yensonga lwaki eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya DR Congo tebakwatagana waliwo misunderstandings wakati w'abanaabiri olw'ensonga nti Abayekera bano ba FDLR baweebwa ebyokulwanyisa mu ggwanga erya DR Congo era nga bo baagala okubanga balumba gavumenti ya eya Rwanda tuzze tulaba Abayekera ab'enjawulo omuli Nyatula CMC n'abalala ab'enjawulo nga beegatta ne bagatta amaanyi okubanga balwanyisa Abayekera bano aba M23 era nga obuyambi babujja mu gavumenti ya President Felix Tshisekedi kakati omusajja ono avuddeyo n'agamba nti kati yakoye akoye gavumenti ya President Felix Tshisekedi akoye jogo akoye buli kimu ekigenda maaso mu nsi yawe ya Democratic Republic of Congo.